alaihi wasallam nakkiriza obwannabbi bwe gye tuli n'akolera ku bye yatulagira okukola n'ayawukana ku bye yatugaana okwetabamu. yuhibbukumullah, Allah agenda kukwagala. wayaghfir lakum dhunubakum, Allah tagenda kukoma ku ekyo, agenda kukusonyiwa amazambi. nawe kityo ab'ebitiibwa tubeere abantu abaagala ennyo omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oyo Allah gwe yatuma nga rahmatan lil alamin. Allah tabaraka wa taala tuwe akaseera tumutegeere. buli otutegeera Allah jalla jalaaluhu obulungi budda gye tuli, ate ebbanga lyomala nga tomutegedde Allah era akabi kadda gye tuli. okutegeera Allah kitufuula abalungi gyali Allah, ne kitujja mu baddu ababi eri Allah jalla jalaaluhu. mu kaseera akayise akabadde akatonotono waliwo omuddu omu gwe bayita Umaru ow'ennaasana, yajja ku midiya n'agamba nti okufa kwa bishopu Sipuliyani kwabadde kw'amaanyi nnyo, bafiiriddwa omuntu ng'ekifaananyi kyabaddemu abadde kumpi ne Katonda, naye ng'ate engeri gye yeeyisaamu omulaba ng'owa wansi, nga mu ndaba ya Umaru. tusaba Allah alungamye Umaru ow'ennaasana, wabanga Allah tamulungamizza, Allah amugjewo kubanga abuza umma. Umaru mu ntegeera ye ng'alabira ddala nti bishopu yabadde kumpi nnyo ne Allah, subhanallah, ng'alabira ddala abadde musajja wa kitiibwa, naye nga Allah waffe jalla jalaaluhu talina bwetaavu bwonna ku muntu yenna bw'afaanana. Allah ayagala kumutya, Allah ayagala baddu bamutya. engeri gye tuvunulamu ebintu mu ndaba yaffe ate si yenzivunula ya Allah. Allah byayagala birala, naffe tufiira ku bintu birala. Allah tafaayo ku mbeera ya kintu bwe kirungi ye ebbanga tekimala nga tekirimu kutya Allah subhanahu wa ta'ala, nga tekitegeera Allah. era obunene omugenzi oyo bwe yabaddeko tewulina kyebwatiisizza ku Allah mumutwala. n'entegeka ennene eyakolebwa ng'aziikibwa tewali kyekyayongeddeko ku mbeera ye eri Allah jalla jalaaluhu. wabula abantu abayina abasobola okwogera ekigambo ekyo nga olaba Umaru kye yayogedde, be bantu abagayavu ku ddiini, be bantu abatafumintiza ku kye boogera, be bantu abatategeera Allah subhanahu wa ta'ala. baganda bange abalungi, tufeeyo tutegeere Allah jalla jalaaluhu, tugenda kuwewuka, tugenda kwanguyirwa jamaat al-khayri. embeera yonna Allah agenda gifuula nnyangu kasooka otegeera Allah. obutategeera Allah bwe buzito kati bwe tulimu. omuntu afulumya ekigambo naye nga kigudde mu bigambo ebinyiiza Allah, Allah n'amunyiigira olubeerera paka lwamuyingiza omuliro. omuntu n'afulumya ekigambo kitini bwe kiti nga kiri mu bigambo Allah byayagala, Allah n'amwagala n'amusanyukira otuusa lw'anasinkana Allah, Allah n'amuwejjana. nawe kityo baganda bange abalungi, wallahi tulwane nange nnwane, tutegeere Allah. tugenda kusiba Ramadan. Allahu akbar. yagamba omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man saama ramadana, muntu yenna asiiba omwezi gwa Ramadan imanan, ng'agusiibira ku bukkiriza, ntegereka buluganda, wahtisaban, era ng'asiibye ng'akolerera mpeera maaso ga Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, asonyiyibwa
byonna bye yakulembeza okukola mu mazambi ge Allah akulembeze ekigamba ng'osiiba imanan kwa kukkiriza Allah. Yagamba Allah jalla jalaluhu ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza kutiba alaikumus siyam malaliseko kola ki okusiiba. Abakkiriza Allah be yagamba osiiba. Agambe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti nasiiba Ramadan imanan nabukkiriza. Toyinza bana imani nga Allah tomumanyi. Olabako omuntu asiiba Ramadani nga ayina omukyali waka nga simuwowe ani era amulabyeko wanika omukono nga siggwe olina gwe walaba. Walabako omuntu asiiba naye nga sente zakozesa za riba ani yamulabako toyogera linnya wanika mukono bali babiri oba nkongereyo n'akalala. Walabako omuntu asiiba naye nga alina essabo ly'emmanju omulabako oyo alhamdulillah. Kakati ate ono ye tewamulaba naye nga gyali nga asiiba naye nga alina irizi mu kiwato oyo ye tewamulaba kuba gwe atali musawo wali omubikula kolaki naye gyali ng'asiiba era kati yashopinzedde ebyetaagisa okusiiba mu mwezi gwaki wa Ramadan. Abamu to an extent bawanvuyamu ne ku mukono ne bayambako abalala okusiibuluka ntegereka naye nga abikola oyo alina irizi mu kiwato. Kati ayagala siiba naye nga Allah tamutegeera. Tosobola kugenda ku ddaraja y'abasiibi ddala lyakuna nga tomanyi Allah, esola zikutawaanya, zakatotoola n'ogamba kati ninze kusiiba mwezi gwa Ramadan. Bino ebisigadde ebisatu bigenda kukuba Ramadani yo. Osiibe enjala ekulume osiibulule naye nga mu maaso ga Allah byonna tabibala. Ate nga yembeera abantu abasinga gye bakola ki gye bawangaalirako. Tusinza Allah naye nga tetumutegeera Allah. Omusajja Ibrahim alayhi salatu wassalam aliko ebyokuyiga bingi ku mbeera y'omuntu asinza Allah bw'asaanye okufaanana. Tetubyogera lwakuba tukakasa nti mubimanyi naye tubyogera kubanga byerabirwa. Tubyogera ne tubiddamu kubanga byerabirwa. Ibrahimu alayhi salatu wassalam okwawokanako n'abaddu abalala bangi mu suratu Al-An'am sura ya 7 Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ta'udhu billahi minash shaitani rajim. Sura ya 7 munya Allah katwa idh qala Ibrahim li abihi, jukira Ibrahimu yagamba tatawe Azar atatakhidhu asnaman aliha, musazewo mufuule ebibumbe nga bye katonda byammwe. Naam, yagamba asnaman tegereka kati tofunye sanyu mu mutima nti nze sisinza bibumbe. Eri musira kanti alhamdulillah nze sisinza bibumbe. Eri omuddu yenna aganti wabula bannaye baali babi nnyo sinza otya ekibumbe. Jjawo ekigambo asnaman oteekewo ekirala, teekawo entaana olaba oba toyita era oyitawo. Guno si gwa kusatu, mwezi gwa kuna. Kati emyezi 3 emabega abantu bagendako ku bijja byabwe okumanyagana ne bagenda okulima ebijja naye nga baagala bibawe ku mikisa, baagala bikendeze ku busungu, sente zibuze, baagala bawooyewooye muzeeyi buzibu bwava luddawo, abaana ne batubuze, omwana gwe tuzaala yakola ki yafa. Kati jjawo asnaman oteekewo ebisinzibwa ebirala eri abantu abasinza abafuzi ab'ennono, eri abantu abasinza Ssaabasajja Kabaka. Bino nno byogeranga wawasa dda oba ogenda wasa bweru wa Buganda, kuba wallahi omusiraamu akumma omuwala kubanga wayogera ku mutanda. Naye Allah yansaasira nawasa kale yadde era nkyawasa naye era sijja wasa wooyo era atabitegeera kati afe n'abaana be. Guli abasinza Ssaabasajja Kabaka mu mbeera ati ate bambi oluusi nayinza obba nga tamanyi, naye tusaba Allah amulungamye
nga Allah yagamba ne kabaka n'agamba abantu ne bakola ekya kabaka ne baleka ekya Allah. Omusiraamu gw'osanga nga wangabi nga talya ngabi, tawasa muwala wangabi, tayagala musajja kujja wuwe nga wangabi, era gamba byonna munnange obadde toli bubi naye obuzibu ngabi munnaye ngabi yereese obuzibu naye bisigadde alhamdulillah tobadde musajja mubi. Muga munnange obusiraamu ati nkikkiriza eddiini nkimanyi nange tegaana naye ate nensaasira ndi muntu wavunanyizibwa nnyo mu famire nakola nti ebintu bifaanagana bwe bityo. Kati omuddu oyo omu ng'omuwala ono gwakwegayiriza okumukuwa yamuzaala mu makubo na ga wenzi. Kakati n'omubuuza okwenda wajeemeraani? Allah. Okunyima omuwala ow'engabi ogondedde ani? Ssaabasajja osinzaani? Agenda kugamba asinza Allah naye nga ate agondera bitonde. Nabwe abooluganda Ibrahimu yagamba asnaman, gwe jjawo byonna, jjawo asnaman, teekawo byonna abantu bebasinza nga saani nga si Allah. Eri abasinza Maria, eri abasinza Yesu alayhi salatu wassalam, eri abasinza amayembe direct, eri abasinza emisambwa ebiteega, eri abasinza abaana abalongo, eri abasinza obudde tagaba kyenju kumakya tasasula kiro. Ntegereka omubanja sente oziraba akugamba jangu kumakya sasula kiro, omugamba ku kyenji nti seeka akozi goli musiraamu nnyo, ffe mune tetugaba kyenji kumakya mmaleko olunaku lwonna nga ngaba kyenji. Kati ye ng'asinza budde. Eri abasinza ebyokulya sirya mamba sirya ndiga, Allah yagamba birye yagamba sibikola ki. Kati Ibrahimu agamba famire ye musaze musinze ebibumbe, kati gweteekawo ebyo byolaba basinze ewammwe jjawo ebibumbe. Eri abalina embwa ku lujja nga tevaawo eneefa baleeta ndala, eri abalina endiga awaka oba embuzi nga tevaawo oba ente ng'eno weerwala bagireka neefa neziikibwa ne baleeta endala. Ona bawere nembye embwa paka ku jirikiti, mbwotaziika mbwa ku jirikiti mbwe emisambwa gikola ki, mbwe emizimu gy'embwa. Allah akbar. Yagamba inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, nze wembalaba n'abantu muli mu bubuze obwaki obwolwatu. Eno erimu gye tusoma agenda osiiba Ramadani alina obbanga yagisoma dda naye Allah tumwebaze ndi ffe tugisoma kati kasala manzani tennakola ki tennatuuka yewe natuukira ngwina byosuddesuddeko nam etojja kufaananangani. Yagamba nti wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, bwatyo Allah n'alaga Ibrahimu obufuzi bwa Allah obweggulu omusanvu n'ensi emmeka n'ensi omusanvu. N'agamba nti waliyakuna minal muqinin, abeere awamu n'abo abakakasa abakkaanya ku mazima g'okubeerayo kwani kwa Katonda, so si bino ebikola ki ebisinzibwa. Otunuulira embeera Allah gyayogera ku Ibrahimu alayhi salatu wassalam n'ebisinzibwa kati n'embeera y'abantu kati n'emabegako gye tuvudde olaba nga bikwatagana. Abantu baalabanga bamanyanga nti eriyo empewo naye nga tebazitegeera. Okimanyi nti bajjajjaffe abo baalina batetenkanya nnyo otutuumira empewo ezo amanya, otutuuma ekintu kyotalabako kyotamanyi na gye kiva naye ng'owulira kyogera. Kati bamanyanga nti eriyo emizimu, emisambwa, amayembe, ebiteega naye nga tebabitegeera. Era ebikwatagana ku bitonde ebyo Allah yabiwa mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'atunnyonnyola n'atugamba nti byonna mizimu, misambwa, mayembe, biteega gonna majinni. Ntegereka galimu ranks, mulimu ag'amaanyi n'amanafu, mulimu ekibinja kya ifuritu ekyali kyewaanawaana mukigenda genda kireete arushi ewa Nabbi Sulaiman alayhi salatu wassalamu. Kale mu ssaawa nga 12 12 hours ngenda banjirese wano nerigamba nti wa ana atenze ifuritu laqawiyyu, nina amaanyi laqawiyyun amin, nina amaanyi ate nina obwesigwa kwekyo nja gireeta
neritandika okulatta nga ligamba nti mba mazze tewali wanansobola zensinga amaanyi era abantu bonna baali ewunya essaawa 12 ogende essaba okomewo wano ng'ate bali basimbudde dde obasooke wano ne bewunya ifuriitu n'ifuriitu n'akoona obugere naga nti kwekyo nkakasa nsobola munnange Allah yaswaza amajinni n'ayogeza omusajja civilian n'agamba nti wa ana naye atenze la atika bihi nina jikuletera qabla an yartadda ilayka talfuk ngatona makuza lutemya onaja wale tap ngina beri wan kati ifuritu roza checha mutukako yali atudde ifuritu naye yatia ganti hado naba ansuseko mulutemya lweriso agende sabadde wano n'abagamba sigenda genda saba nina erinnya lya Allah lyemmanyi wendisoma etuukirawo wano yabala bonna nga beeraliikirira nga nedda sinze mbikola ekyo Allah yakimpangezese mwebaze oba nkaafuwala ng'akyabyogera nga Arushi yatuuse eddaawo kati Allah n'alaga abantu nti amajinni gano mutya ga bwereere wembayamba mugasinga tuva nti wegajja ne gatulumbagana ne twesembesa Allah agatutaasaako gatya Allah okyali otategeera kati abantu bedda baali badiringa n'emisambwa mayembe bitega nga tebabitegeera fe Allah atutegeeza amajini n'atuweesoola nnamba egoogerako gagamba nti muffe mulimu abasiraamu abatula mu mizikiti ng'emutudde wano mulimu n'abakaafu babeera mu makanisa babeera mu masabo era gye bali bw'ogenda togasanga nerikwogera erinnya Adinani kati sijjanko kayungu omusajja ntegedde ati nkumanyi omukyalawo si Amina jajja yamina sekasempoka omuleseyo sajja nga yanetoloola teyakwetoloola ebintu abijjaawo ennyini olina ejjini balita kaliino liri kuggwe kwennyini kanaye alina amajinni mu ofiisi wali agakola emirimu kati wootuuka nga likuvaako nga ligenda mu ofiisi nga lyogera buli kibaleese yegundi ava wano ate naabo nno be baloga bali ku kiraasi esooka abanene si buli mulogo nti abisobola babigezaako ne bagenda mu nnyanja ne bajjayo obuyembe n'akaleta ne kamulema ne kamukuba kamutambuza ekyalo kyonna n'adduka ne ku kyalo n'agenda naye eriyo Allah be yagondeza ebintu ebyo nga babirina era olutuuka ng'akutunuulira ng'akubulira gy'ovudde n'ekyakuleese n'ebyabaddewo ewaka amajinni gabisobola kubanga teba ilmul ghaibi tekiri mu byekwese kirimu ebyo Allah nga kyabaddewo omulogo tasobola kugamba kigenda kujja mu maaso era bw'akigamba omanya kirimu ebyo Allah bye yatadde kikole kimanyike kubanga pasita yandibadde agamba endiga ze nti nkomyerera obbasabisa naye munnange lwamusena busenyi yandibadde agamba endiga ze nti enkyeewaka sigenda beerayo poliisi ejja nayogedde ku bya covid naye baayoola muki tamanyi bijja n'ebino ebyabaddewo oba okozesezza emisambwa osobola obimanya kubanga bibeera gyebiri nga gwotamanyi webikola ki webiri kati mu kifaananyi ekyo Allah yakyalendinga ebitonde ebyo n'abiraga tebirina kyebiyinza kukola ki kyebiyinza kukola omuntu wabanga alina Allah subhanahu wa ta'ala Allah asobola omukozesa ebisinga kwaga amajini bigakola ki bigakola kati Allah yalaga Ibrahimu bakabaka bwe Ibrahimu anywere asobole okubeera mbakakasa nti Allah yalina okusinzibwa byonna ebisinzibwa si bituufu okukola ki kusinza basiraamu alina okukakasa Allah nti katonda waffe nam ekigaana abantu okusaala butakakasa Allah Allah yagamba mu nsi nze ngenda bbawa nam gujangu osaale nze ngenda kugondeza ebyenfuna abantu baagaana okukola ne banywerera ku bakama baabwe tebabagoba enkya neggulo nga buli kimu akikoze yamwambula enyambala amakanzu sigagala gakasitoma bagoba ovaano ku ssaawa 7 obolazeewo kusaala nti ekyo sijja kisobola nabadde ngamba sekretary akongeremu emitwalo 5 naye ku kyekusaala kozi ng'osaalira wano yini n'agivaako essala enkyo juma nti ejuma yiyo tojja kusobola n'ova ku buli ibaada era n'ama n'akugoba ntegereka oluusi ne weesiba ku mulimu nga gwa mitwalo 2 nga Allah akuteekedde gwa bukadde 2 Allah waba n'akola ekintu teyeetaagisa buyambi bwa bitonde waliwo Allah bye yakolera riziki yaabwe ng'eri Saudi Arabia ate Allah n'abama transport tobalabanko
nga riziki eri Saudi Allah namma transport wallahi akadde we katuuka nga agenda Saudi tasooka funa mulimu gumu wa transport Allah alagira bulagizi nti nkwagala Saudi enkya mba muli muzikiti ngoli ajjaga nti owayo wasoma paka ukyakumika sinya 60 nkati yankalubirira nti ye wina passport njina nabigobako eri newa mama nali ngendako ebweru nebiga nti ojina passport njina jangu kubira mama ondoza ne baganda bo yamaleze ngoye nyakuwe ngoye kyusize wange munge nokumuuliza enkyanga ali Saudi ombuza atosete Saudi nti birekere Allah webe mmere eri Saudi ojagenda ogirie at all costs ebanga de mulidde dduwa buli dduwa mala kujetegekera waliwo dduwa kusanga mu muzikiti ngoze kusala kati aji yatuyise noweta nogenda nokola ki gubagambye okufa obona afira kaputola malaika yetakafuna transport erete okufano emukono ojja kwepakera wenyini ogende kaputola bitu birekere Allah mukajja kawala nabo akafuna mala kafunisa lubuto bacha akalemedde boka bakako kaleke kajja kwereta naye waganya okafunisiza olubuto oli mu haramu okatusiza ne waka kakalubiriza obulamu kayina ebirwadde kibumba kitulidde mazzi amawuga gali mu sukaali nola ebintu kala nkalwadde la ilaha illa nasala jande bachala bafene abana bafe inshallah batujjanjabire naye ebimu tugubirana nabyo nga tomanyi kibirimu kati Allah tumukakasi nti katonda waffe yagabirira ebitonde byonna buli ali waali Allah buli ali waali ani abantu tebagala kusiiba nti balina alusazi Allah yalwaza ate Allah yakola ki yawonya abatali basiraamu singa tebalina alusa naye balina n'enkulu esinga ezaffe bo tebasiiba bwasiiba ebikajjo anywa sukaali bwasiiba akatogo omusanga ayiriba n'empayi za muwogo basiiba amatooka ag'eminwe ne balya amatooka amaki amanyige ntegereka naye wallahi balwadde notusinga kati Allah tumukakase nti katonda waffe yatugabirira tuli balamu ku lulwe era bafa kulwani bafa kulwa Allah yadde ennaku zino ebintu bamutekamu nnyo politics naye nga tukkirize nti Allah atta kati goba tokutte nga bamutuga togamba mbu ate waliwo ensonga endala kati Ibrahim obudde we bwaziba yalabe munyenye qala hadha rabbi naga nti katonda wange naye falamma afala yagenda laba katonda munyenye akoze eki agenze weziko ne 15 awo nkonako netugala dalusi eno dalusi yakolera yavudde bwakola tetufiira kuli alhamdulillah bweziwera bwe yamala olabanga munyenye egenze qala la uhibbu al-afirin sagala katonda nga lero wali ntanga takola ki nga taliiwo katunulira abagoberera ekidini kya obushobozi bamita katonda obushobozi kakyali luddawa yabugenda Ibrahim yagamba nti obero cyane katonda nga lero wali ntanga takola ki nga taliiwo ali on and off agenda kugasa atya Allah faino okubanga wali 24/7 Allah yagamba nti huwa al-awwal nze nasookawo omuzadde yasooka omwana namutegekera era yo omwana bwe kyagala agamba gwe yegwe amanya nti kano nakaana kano katuuse okulya n'okola omukwano kuwa obummonde nonaleka okugamba wamata nti nawa nokyama mwana kati wakwawulira buliri noyogerako n'ababazi yaba abimanyi yebaka nazukka nayebaka kati gwogenda wesootinga mwana atuse okusoma nno ye tamanyi kati no kati secondary kati yalinda bibuuzo okuddanga gamuzeeyi byakomyo nakulembedde gomanyi gyontwala kati Allah yategekera ebitonde yasookawo n'ateekateeka olwo omwana yawadambuuza yasiramusi osiramu tube n'obwongo baja sound mind tube n'obwongo obutegeera omwana wa myaka 7 yasiramusi naye abuuza ebibuuzo sheikh era obanga obusiraamu obunanagiriramu abukusuuza namugambye Allah yasookawo
nagamba yasooka watya ani taata we nimuga talina taata we nagamba ani maama we nga talina naga kati ate abeera watya she seeka eri asooka ali aba atalina taata na maama naga kati sooka ombuli ekyekyaliwo katonda taliiwo ninga ono mwana wa myaka 7 basindikidde musindikire nemugamba ekyamazima kyemmanyi yatugamba ye yasooka ate tetufunanga yamuwakanya nti nze wamma nze naliwo oyo nalyoka ajja akyaliwo nti yeyakola ki nemugamba ekyokubiri ekyokumbuuza ki ekyaliwo nga taliiwo tewali kyaliwo nemugamba omanyi okubala nagamba ye nemugamba bala paka ku 10 nagamba 1 2 10 nemugatandikira ku 10 okirire 10 7 6 2 1 nemugamba kirira nagateri eri eyo nemugamba kirira nagamba ndabayo 0 nemugamba 0 kyeki singa bapanga wali emiyembe nagamba gun pick 0 mango ojjako emeka naga sijjaako anti 0 tebatoolako nemugamba katonda nga tannabeerawo waliwo 0 tewaliyo kyaliwo nga taliiwo kati gwe oyagala okufuna ekyaliwo ojja kufuna 0 la ilaha illallah allah wali bakkiriza nja mumuleetako wano oli muto naye ategeera abuuza ebibuuzo eri omusiraamu ngaali mu ddiino naye nga yakumba bukumbi gyeraga gyalaga kusiiba n'alumba kusaala n'alumba naye tabuuza nko naye okusaala kuno ye lwaki tusaala lwaki tusiiba tuva nti omuntu asiiba ate n'addayo ewaka n'ali emisana tamanyi lwaki asiiba tusiiba kugondera ani kati oyo gwe tugondera tamumanyi kyova nti amulabiriza n'addayo n'alya omanyi nti omuntu singa bw'ati abantu omulaba nga yeekabajja obwenzi nga bw'ate allah singa obwenzi bwakoma yogera nti osobola okuyingiza omuwala w'obwenzi nga isa akulaba ewuwo mukazigo kwaga nti napangisiza wali akazigo nalumbiranga wano ngamba dekoli ali ewaka kyenjogera kiriko abakikola naye sigwe namanya nti mukazi waali mu kigombya naye kati wenaaba wakulwana ntalo kanteekawo kalumu kange wano naye luumu eyo nga tannaba kutegeregana muntu yenna asooka kakasa isa afulumyewo kuba isa yasemba eva ku muzikiti tiwunakkirira nti kati jangu amazima isa nakusanga n'omuwala oyo ng'ayingira toyingira ojja kujja enkya isa jangu tumalirize ebintu byaffe kanti jangu isa jangu tondowolereza liba zambi oyo tukola naye abadde aze ekima bitabo nga nikata bitutte nti munyonyodde wallahi ng'otya isa okulaba abantu bonna abatayenda batininga ekibagana okwenda kutya allah batono kigaana abantu okwenda siriimu eyo gurupu nekutukako kanzi nasiba zipu siriimu eri abatayenze emyezi egiyise lwa covid kawosiba kawala kanina katonyeminyira oba kalina ne covid ndeka eyo gurupu neyitaawo eri abati obwenzi lwa kubasaba ssente abalenzi abandese ku pikipiki batuusaawo katabunya akasembayo ng'ofuluma mukono dde waffe bayita batya nasuuti nagamba munne imirira obuze ku musawo ndeka oyo musawo oluwo imirira mutwalo ndeka najongera amaanyi kandemanya nti ono nawonya ezambi lwa mutwalo ono abakuba nagwo abadde alyekabaze abalala batya obwenzi lwa dignity kati ulevo kwendi wano imaamu mulamba bankwate n'akawala kagende genda nja kukubira ako ne kawona kawonyerwa kufumindiriza abantu banakigattagatta batya nga nze ako ne kawona wallahi abalese obuwala bugende ku lwa allah batono era okumanya nga batini singa tuyisa akabbo wano nti buli atakikolangako toola mu switi omanyi kayiza okudda nkalamba tugeza towayiriza abasiraamu mbukati negundi yakikola
bano bonna nkakasa tekuli yali akikoze nze ntegeera yange nalina gwe nalina bye sina gwe nalinda naye in actual sense singa oyisa akabbo wano wooti gwe mwazini okazza kakalu bonna babujjamu naye wakakatuusa wano wasimbudde Jibril neja neyimirira ku mulyango awo ngezze kujjako switi buli amututte nga talina mumutwala emuzza akabbo ne kajjula esa Allah atusiramule ya Rabbi. Naye lwaki Allah tetwamutegeera nga Ibrahimu n'abamufaanana bamukola ki bamutegeera Allah. Wallahi wotegeera Allah ye muvubuka eyali mu mpuku naawe ensonga nti nataayiza omuwala abawala abola abalya sente z'abasajja ate abasinga jukira buli musajja bamulyako sente okusinzira ku levo kwakola ki kwali kati omuwala 10 nga ebadde lasti ate oba oteddumuwa kati wewolerako ennya ozimbezimbemu n'omuwa 10,500 n'otunka n'ebbanja lya 10,400 ate ng'obanja n'oliwo obadde 5 zo bakubanja obanja kati n'omugwikiriza oyagala ensonga zonna ziggweeraawo kati yagwikiriza ekiwala n'akikuba ku ttaka nekyawo bakyogera batya n'akituuka wakati w'amagulu ge omusajja kasita atuuse omukyala kweyembeera omukyala amanya kaweddemu naye omukyala teyawanika yamugamba